luno lweweza olusajja nchidamu, luno lweweza olusajja kugwe omukazi alemede mu nsonga nga mazima kakana, kugwe omukazi nga gamazima majigo gali wala ngo trainzo okufuna olubuto luganye, nawe fona kakala mukakane, nawe nga wamira ko family planning naye gamazima family planning ekufukide family planning itegwa mu mubiri ekuletera okubanga okyukana nga gamazima okyukana munakuzo ezaki eza periods olumu n'olemera ne mu nsonga no bleeding okwekutula, nawe tula okakane nkusomese olwezo olusajja lukola rutya. Amanya bapita Dr. Kansi walio le magezi musiye mutabatabani bange ne bawalabanga omune bazukulu bange muganda wange obanga olimpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno. Elabu yabange kunyumide, nkusaba oshare ku mikwano jo. Nabo babenga batwe yunze ko butelevu. Muganda wange tugenda kulaba Olweza olusajja mu bwachi wanuka. Baluita Olweza olusajja mu bwachi wanuka. Nga tuze mu kigambo kyempewo guba muddo gwachi wanuka. Awanule ebirungi ebibule n'ebwe ya kiwanuka. Muganda wange lwe bayita Olweza olusajja. Lubeeramu nga lulimu green nga mulimu ne ka red akatono tono muganda wange njagala olwekkaanye bulungi luyina emigaso mingi nnyo nga wengendo kunyonyola. Tugenda tanikira ku mukazi alemedde mu nsonga, omukazi ng'olemedde mu nsonga ensonga zikufuukidde ensonga buulira bikutamye mu mutima n'ogamba gamazima kiki, lwaki nze muganda wange ngenda kuwa ansa yeddagala ligenda okubanga likujja mukulemera mu nsonga zo. Muganda wange ogenda fona Olweza olusajja runo olwamu kiwanuka obo lwakiwanuka. Muganda wange oyenge kibabeta n'oyenga n'olinywa ng'olinywera mu nsonga ng'ezo period y'ensonga gy'obeeramu oba mu nsonga ng'oli mu nsonga olemeddemu n'olinywa buli lunaku nywe emirundi ebiri ku makya n'olweggulo tofumba yenga buyenze ligenda kukolako bulungi, nawe alumizibwa mu periods nawe ligenda kukolako bulungi. Muli mu baganda bange abamize family planning okwekutula nga yazimira ng'akyali muwala ngera tanabafumbirwa ne mu buno obudde yafumbirwa era bamukuba embaga era Gomesi senga n'ajambala naye kati omusajja amubanja omwana, omwana afuuse omwana buli kimu bibiri tugende tuweze ne tulabe ng'ofuna olubuto. Mukazi watu atatukudde omutwe naye yeebuuza kiki kino. Muganda wange ogenda gatta Olweza luno olusajja ogatte n'oli Olweza olukazi letutera okunaba mu mikisa ogenda nawe biye nga boyenzi bomalo biye nga muganda wange nkusaba obinye kumacha n'olweggulo kumacha n'olweggulo. Muganda wange ogenda kuyita ennaku ntono nnyo nga gamazima ofunye omwana era woba ofunye n'akeeye yaako osobola okagattamu n'okayengeramu nawe ogenda kubuusa omwana nkuka kasa. Muganda wange mulimu abalumizibwa mu nabaana, nabaana yajjamu ebizimba, nabaana ekuluma, nabaana webanga ndwadde muganda wange mukazi kiba kizibu okubeera ng'ofuna olubuto nkiddamu, nabaana webanga gamazima nga yafunamu obuzibu ng'eyina endwadde n'enseke nga ndwadde kiba kizibu kufuna lubuto. Yensonga lwaki olumu olumizibwa ng'oli mu nsonga, ensonga oziddingana omusayite kugwayo obeera ne periodi zo nga ziri eve okwekutula. Muganda wange nawe ogenda fona Olweza luno olusajja w'omala oddufuna muganda wange ojja kungattiramu kakamunye, w'onoomala okangattiramu muganda wange nkusaba olunywe lunye kumacha n'olweggulo oli wadde mboddufumba nga lukyali lubisi oba okubeera ng'oluyenga nawe lunywe ogenda kutereera. Nkujjukiza ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala, amazzi g'ekikyala nabagamba zibe ennaku bbiri ng'esammulanga munyarwanda liseereza terikaliza liwoomya n'okubugumya lirwanisa endwadde za infections. Ebiseera ebisinga omukazi wafuna infections afuna akasuwansi lijjawo akaswa ako
liongeza libido y'omukazi kibaita appetite. Ntune dagali amanyi g'ekisajja ntuna muzina kyalo inakuzina buzinyi nozena nebakoyita omuzinyi w'ebintu ebyo. Nako bbiri amanyi obogafunye. Treatment ya weeks bbiri toyina kubeera addicted ku ddagala oyina kunywa ddagala mulundi gumoliveeko. Ntune dagali amuweebwa. Eriyokubeera ng'oyagala bawa kwanjule oba kukuba embaga. Nalyo nditunda. Ntunda eddagala erinoonya abaagalwa. Ntunda eddagala ly'emikisa. Eddagala ligeza akabina. Eddagala eritereeza feesi. Ebizigo ebitereeza feesi ng'ate biri munnakyo. Ntunda eddagala lya mugaba. Eddagala eritereeza amabeere. Ntunda eddagala lijjako enkovu. Eddagala lisika ebigaaga. Ntuna bedroom issues zokka. Ntuna neka super low kungo msaji atagara na omukazi atagara. Bawa nge yande kauga mazima ya genda. Na wasate mkwano gwangu wana waso omukazi ato omulala. Jantu siko msaji ya kumewa kwa galo ukwe kutua. Na uoche na ukutia. Nsangi wachitende kulugudoro entebe. Bubangu neta ze. Amanya sigadeba mpita Dr. Kansi walido dede mumagesu.